Abantu wano unakulayo balo chinse ekibiina kyabwe kiite ekyabo abafundedda bayita abagwa kibatumye the front red card. The front red card nasene mbagambe nakweso nti ekibiina kino kyasasuddwa okulaba nga kirwanyisa banna Uganda. I repeat, ekibiina kitongozeddwa olwaleero woofiisi za JEMA nga kirimu ba NRM cadres abatuddawo emmengo ekyayise the front red card, the people's front for transition, bayite tiimu twetaase kambategeese bannayuganda. Ekibiina kino ekitongozeddwa olwaleero gy'okubategeesa yonna gye muli nti ekibiina kino kyazze okulaba nga kijjayo ababadde baakona ziyite enkonwa, ng'enkonwa esooka ye Dr. Warren Smith Besigye, eyookubiri ye Samuel Otta Lubega Mukaaku, Michael Marike n'abalala. Kiki ekibaleese? Ntandise vidiyo. Samuel Otta Lubega Mukaaku gw'ensookeddeko. Olwaleero bannayuganda bwe baabagwamu ne babazira nga muli mu mission ez'okweyimusa mmwe, era bwe mwatudde wansi ne mugamba omulama twetaase, ne munoonya abo be mubadde mulaba nti baagwa, era akakundi ke bagguddewo olwaleero okalaba kasetoliize mu Buganda regioni, bo bali abo balooleza mu Buganda. Ojja kulaba Mukaaku, Kateregga, Mabike. Tekigenda mambuka. Bano abasajja njagala kubabuuza be Erias Lukwago. Ebbanga ddene Lukwago Erias musanyidde ku bannayuganda ne mubalimba gwe wennyini gwe yajja ne Mukaaku ne muggulawo TDA. Bwe mwafuna ezammwe ne mutuuka mu bifo ekyo ne mukisuula. Erias Lukwago tewayita bbanga ne muggulawo People's Government n'omumpembe Dr. Warren Kifeefe. People's Government yalagawa era yatukoledde ki bannayuganda? Erias Lukwago teyabandaalayo ye mwennyini ne Mukaaku ne batuula wansi ne bagamba tuyuseeyuseemu DP ne bagikuba negwa mu ttaka ne baleeta ebyabwe. Ke kabinja ke kamu akatuula wansi abamama Mbabazi n'aka wa sente ne baleeta go forward eyabeesi eya amama Mbabazi ne bamubba sente ne bamulekaawo. Akabinja kano bano ba brokers wa mwami Museveni abatudde ku JEMA olunaku olwaleero twagala okubabuusa na red front tukiraba inti mwasi yaba desente kaine rukaba ne salimu sali mulabe era chopola batakde ko redi the red front. Front yeno erietia kukuba NUP kuba Robert Kyagulanyi sentamu bamubulise mutaka kwa muna Uganda ndaba nja kutegeza aba basajja tebagala nga ko Bobi Wine. Besigye yali egasekone Bobi Wine, Lukwago yali egasekone Bobi Wine, bano bana Uganda baba buka Mabike muri badabo dealers Mabike muri amweni yale ne muri endo. Besigye emyaka abiri kicha koledde bana Uganda. Besigye wali kano gwa nyiri no chano kamba bana Uganda waliwo plan B. Plan B ne bagirinda nga tojikonanga wali kano no payo akalulo tekagenda kira choka ngovude emyaka abiri musajja goli mbaba nansi nti ogenda kujja kwa mwami Museveni akalute kasoboka muri mukusanyira ku mulamu wa banna Uganda. Awe Mabike aine nyumba awe makindye muhosika nyerugaba yagimusimbira. Erias Lukwago amakaga asulamu salimu saleye yagamusimbira obalabye bonna mu byobufuzi olete Kenny Lukyamusitamani era mu mwezi semutaka mbatunulidde ne ngamba la baba ne mbuda
abana banambi no tunulira bisajja bikuru no tunulira bisajja bituso kuzala abalongo nga tebitunulide ensonga zaggwanga okujjako okubeerawo bonna batunulira bagenda ke wa Museveni Sulaimani Kidandala bamusanga ne bamugamba Kidandala ovaawa badde va kwekubako nfunfu bino si byakwekubako nfunfu Kidandala bannayuganda mbagamba Bobi Wine bana basajja bali bagala kumutira mwaluwa eyo ttiimu y'abamabike bali bagiwadde ssente ekube any people power mudewan Bobi Wine n'ababuuka Mabike Kidandala kiche mugamba abantu mulese ebye bivuka vubuka biri awo lukwaga jya simba ne lukwago tewali bategwe Erias lukwago besi je omanyi buli kasambi gwakose ku Uganda besi je omanyo kulimba kwalimbye banna Uganda esawa sino baba wa decente amawulire bagasasudde gaba tumbeze na yeba na Uganda bali ku Bobi Wine. Bobi Wine tagenda poke lako. You are no nothing. Machita nothing. You are nothing. Muri nkonwa. Nkonwa. Biebie. Boboyo cha matafari. Biebie bifiseo. Mabike. Abantuwa kubuka. Abantuwa gambaga Bobi Wine. Nibamu gamba Robert Chagulanye sentamu. Aba mabike basi. Bamuka kubareke fetu kwagala mba kati kugamberi ya siru kwa gone dokita kano chiza besije tukubanja abana abafiri demu struggle besije bataba na Uganda musajja gwengo tulimba mulimbi ngo kuatakana ne mwami Museveni esawa sino besije ogenda kola chichota echa kurema miaka abiri ogenda chikola chi guno omulembe besije sibi ebino biwalimu ebyedda twabuka twakula basajja mwetu bawulira tukoyo kukulanga obubiina bwa Nigina Smart DA People's Government mufunira mu bakyala mufunira mu basajja ebyo tebigenda kutwala maso Uganda Red Front simanya bichi ebyo bya kisiru DP buloko yalagawa mukaku kubusa DP buloko je wakira yalagawa mwe munabera buli mu kati banda basajja tebayina mirimu Obusa mabiko mulimo gwako latagwina. Nobusa Kidandala okola mulimo ki. Bo akalume kagwa ne kabakuba ngabanonyayo diru mwami Museveni wabawera said. Obutitimbe kati Kidandala omubuso ebanga lyomase mu bukulembeze obadde okola mulimo ki. Nti buli kagwa nga tugenda tuteboringa wasalimu salenga batu wasente nga tuyimiriza we ekintu. Ne tubagamba mwe bisajja mwe ne bwe mugenda twabakowa. Chakulanye amasanyala segaga ina tugenda kubala gako mwagatto kwerimbika mu lwedi mu buse buzabantu lwachite munonye sabulu lwachite mukeze mu bibulu bya mwegwe besike besike kukamba famu ku busa busaba na Uganda Erias lukwako obudde bwe mu masenga mwe kabisa ku opposition mwe baba sasula lukwako obadde ku opposition ne banno Besi jenga ya bawa senti. Ngaba sasula omwezi. Bino bya kusasula. Chakula njero bati senta mumuruanye. Na ye katonda ya musindi kukule mbela Uganda. Mabike. Busajja mwebu mabike mweta aga kusanyawu. Obo busajja. Bwaja. Nebugamba Bobi Wine no project ya fe. Bobi naba gamba bino siri ya project. Aba watu de kujema. Sumani basali wankubuza. Okili sotia. Aba nabewe guango kutulao. Nao tukuina go question mark. Ono bonna abagwa kati mwabagwa nga abantu babazira mukola mutya kabina mwakwa keni luchamu sagenda aina abantu bameka tunulira kuru Bobi Wine jaina Bobi Wine akesagamba mitiana njagala abantu 10 baleta 10 zake jali twabajjamu ebikonge bomwana yabakubala patapa mukaku basi je nambose aluwa bobaito musajja leta nambose Leta nambose musajja. Bobi Wine ya kubala badaba. Nga gwe. Nambose walio muwasendi. Nema sanyala sege gamusika. Na gende kamoja. Mbuga. Namuleta. Sekona namuleta. Nabajamu. Abedi wanika. Katimu inabani. Na gendo bogerira.
mwafunye obuvubuka vubuka ne mumulimba limba mulese Litoni Joseph Mabirizi kani imagine mwagala kulembera chigwanga timu ya mafarias besige wesimba miaka 2 ne kakuba notuli Litoni Joseph Mabirizi oba yali wakumeka ani mukaku wesimba kwa president wafuna kumeka urab kirase elimu mafarias kulemberesi mafarias tunulira ai chuba ntuchibe muina international ya kumanyi mukaku mabike banda Uganda bakumanya oli mufere timu ya muosi mbide kwa mulese choka bana mujosa kamilioni ya mkunsi wabwe bwe pulide jose kamilioni lwachi mulimba banda Uganda bantu mwe besike njagala kukutegeze bigambo bino gwe atuletere chintu che tuli mukulwana gwe atuletere chisibu mwabalete chisacha mwaba tuletera basi je toina chotu gamba singa kati wewe kwe kanata basi je ebyo byali mukubusa abusa nawe rukwago murukwaga cha simba simba basemuju tubagamba muri barabe bagwanga kubadde ku opposition nga mwekurumisa nga bakatonda nga temwakala bantu ba penetrating Bobby Wine na jana kubakaji mwali temumwakala we know you temwakala chakulanye tugenda baku bakola bada ba Bobby Wine agenda kuita kawo mukana ku kasama sanyalase chakulanye mukaka kutwa tukukube yakavurukamu basi je twa tukube yakavurukamu Bobby Wine agenda kuita kawo mukasanga tie uwencha o kakasama sanyalase mwe muli musanyo oniki na mukudoka bina kanikina akekonwa Never mnasa sula mauli re. We are telling you, the people who come ask for a Bobby Wine nagamba sija kuja. Sija bigenda. Nemulosa, tacha kola chibina. Nemudao jango modepe. Nagamba banomba manyi ba mafias, mozi missioni. Katinamwe. Tuba gamba temuja kusobola chagula nyero batisetam. Mulia sete samwe. Mulia mulichimu. Na ye, banda Uganda babufo. Banda Uganda mwewe relemu. Aba basajja badabo dilasi. Mukidandala baba manyi wasula. Bwa musanga mu restaurant furuma. Mukaku baneiba. Ba mukaku bali de sente. Ba kidandala bali de sente. Dr. Besije anonya kamubaka. Ne Besije gwakolera te mumumanye. Lukwago gwakolera te mumumanye. Abo mwachira bechaliwo biri abiri mukumu. Basajja mwene mutu. Oizo kola obubina bwa nigi nobo.